Abamu ku babaka 25 abagobwa mu palamenti olw'okunyomola ebiragiro bya sipiika batutegeezezza nga bwe batajja kuddamu kugenda ku poliisi nga bagamba nti bibamalira budde. Bano babadde basuubirwa okuddamu okweyanjula ku poliisi ekibuli olunaku lwa leero. Twamaze essaawa nga 8 ekibuli ne tuvayo nga tetulina kye tukoze n'ekimu, si kuwandiika statement naye nga tunuulira butunuulizi bwa poliisi nti bakakasiza nti munnaffe yayina emmundu singa yattaba akasi bantu oba abalala singa tulimu kuseka ng'ebyo bye basekera nti suspension oyo ye tannayitibwa na ku poli eyayina emmundu kimenya mateeka yali agezaako kutta balala naye olw'okuba munnaye mwana waabwe. Nampala w'oludda oluvuganya gavumenti Ibrahim Ssemujjunganda n'ababaka abalala betusinkanye ku ekereziya ya St. Joseph ekyengera mu mmisa y'okusabira omwoyo gw'omugenzi Vincent Nsamba taata wa mbaka munnaabwe Mathias Mpuuga bagamba ensonga bazirekedde bapuliida baabwe kuba balina eby'okukola ntoko ate nga n'emisango egibavunaanibwa tebagiwulirangako. Kati wali kye bayita unlawful wounding. Simanyi nawe bakivunula mu Luganda nti si kitegeera. Ekyokubiri omulimu ogw'okukwasisa decision za sipiika zakoze eri ababaka be si mulimu gwa poliisi. Olunaku lwaliro poliisi kye twalibadde tugisuubira okukola kwe kukwata abantu be tutamanyangako abalowoozebwa okuba nti bava mu SFC. In fact ne IGP yakakasiza nti gye bava ebabuuze nti mwayingira mutya gye mutakiika. Ssemujjunganda agamba akaseera ke yamaze ku poliisi olunaku lw'eggulo alina bye yakazuuliddemu. Genzeeko mu toilet abasirikale abasula ekibuli ze bakozesa nga n'amazzi tegakya gye bakozesa benseni ze ziri wali ne bucket wansi fulo nga yavunda dda tekuli kaseminti yadde tiles amazzi gali kuli bagasendesa lweyo. Omubaka wa Rubaga North Moses Kasibante agamba enkolagana ye ne poliisi yayonoonese olwa poliisi obutamuyamba mu kiseera mwe yagyetaagidde ng'ebigambibwa okubeera guluneedi bikubiddwa ewakaawe. Ne bamala essaawa nyanga tebannaba kujja kunyamba nembeera mu mbeera ng'omutemu essaawa yonna asobola okukomawo n'ammalawo. Kakati yo poliisi nga tesobola kujja kutaasa bulamu bwange eyinza atya okuyiiyayo ebisango ebitali nayo mu mateeka ga Uganda neyonoona obudde bwange n'obw'abantu abannonda nti ngendeyo ngibuulireko ku bisango ebyo. Batutegeezezza nti bakutula ne bapuliida baabwe ku mmanda ya wiiki ejja okulaba ekiddako. Vincent Sekata ayogerera ekitongole kya poliisi ekinoonyereza yategeezezza nti singa bano tebaddamu kweyanjula gye bali bakukwatibwa. Oyo yenna ayafuna police bond gwe n'osalawo n'ogamba togenda kujja. Ekyo balina okitegeera ffe tujja kuteekinga on tujja kuwandiikira sipiika wa palamenti mutegeeze ku babaka be abasobodde okuba nti abatasobodde kuba nti batuukiriza ebiragiro bye beeyama ne poliisi era ekinakinaddirira kubakwata bukwasi. Naye bonsiba ate nonta ate nonga ngenda kujja nkusibe kati mpulira ekipya mu matu gange nti poliisi egenda kunsiba nziruke. Bwe baba baagala bwe baba n'abatusanze oba ku nguudo oba wa batusibe. Abubakar Muhammad Ziraba Muzaale NTV ku ssaawa emu.